Olunaku lw'eggulo RDC w'e Lwengo Herman Ssentongo yalagidde poliisi ewe famire y'omugenzi Ruhamya Nkaka obukuumi baziikula omuntu waabwe. Bano olwaleero bakedde ku kyalo Ddongwa mu ggombolola y'ekisekka e Lwengo okuggyayo ebisigalira by'omuntu waabwe. Kyokka Edward Ssentongo nga ye yaziika omugenzi Francis Ruhamya Nkaka oluvannyuma lw'okubulwako abantu be tabadde musanyufu eri famire y'omugenzi. Ono abakukulumidde engeri gye baakwatamu ensonga zino n'atuuka n'okusibwa mu kkomera. Ssentongo atuulidde nti we yaziika omuntu teyasuubira nti wajja kubaayo akasente ak'okukubagiza ab'enganda, kyokka naye yalabira awo ng'emikisa gimujjidde. Kati olw'akatonda n'ekye yalaba tennali nkoze kwe kukeera ku matyandoza n'aloosa Museveni n'agaba buli muntu eyattibwa omuntu we bagende nga bakola ki era olwazifuna ngeri nazifuna saazirya nazizimba mu nju. Kwizera Mfitumukiza ku lwa famire yeebaziza Ssentongo olw'okuziika omuntu waabwe ne yeebaza n'abo bonna ababayambyeko. Wasobola okutuyambira muganda waffe ne mumuteeka katakako era n'obeera nga otuwadde obuyinza tusobole okugenda tumuggyeyo tumutwale ku butaka wateeka okugalamizibwa. Herman Ssentongo RDC w'e Lwengo naye asiimye ekyakolebwa Ssentongo eyaziika omuntu n'asaba abantu bonna okufaayo okuyamba abalala. Bannansi okweteeka mu bigere by'abantu abafunye obuzibu, okulowooza nti singa abadde nze, singa abadde muganda wange, singa abadde kitange, singa abadde mukyala wange, singa ekintu ekijja kutuyamba okukola ng'ebintu nga tubikola n'obuntu. Mugeba katikati.